Okay, butereevu nkwaniriza nate ku mikutu gyaffe gino okuli Kojja Kagato Exclusive, Focus TV, Ebron Media wamu ne Kakafubo. Nsaba buli abadde nga wakalaba interview zino, nja kusaba onoonyeeko ku video ezasookera ddala, naddala Kojja Kagato Exclusive. Twasookera ddala ku part 1 nga tunnyonnyola obulamu bwa Kafeero, ddi bwe yatandika oba we yayingira ki Kampala n'obulamu nyijja buzimbamu mpaka ku Mukama bwe yamujjulula. Olunaku lwaleero tuzze ne episode eddirira kuzisembayo nga tugeraageranya ababiri bano, Paul Kafeero wamu ne Basudde. Biki ebyo ebyenkizo bye balina mu bulamu bwabwe? Tuli ku side oba tuli ku part esembayo okugeraageranya abantu bano ku muntu ali successful mu muyimbi. Kati nga tugenze ku bayimbi, tolina bye twasinziirako, bye nze bye nakolako research ng'omuntu era bye njagadde okubeera nga mbuuza Kojja alyoke attaanye. Kojja, nsaba obuuze ku balabi baffe. Abalabi baffe aba Akafubo, abalabi ba Focus Media oba Focus TV, nga kwotadde n'aba Kojja Kagato Exclusive, balamusizza nnyo. Tubaagala, mwebale kutwagala, kuba okusinziira ku kyemutandise gye tulaga, tutandise okulengerayo. Mwongere bwongezi ku subscribinga na kulikinga era mufube nnyo okusharinga, ate nga nammwe abakomentinga temujja okwo, kuba buli kyemukomentingako naffe tuwulira nga kitukutteko era ne twongera okunoonyereza biki ebibasaana. Tambula n'okumanya, tambula n'omulembe, by'otalabako osobole okubiraba, obitegeere, obifaananyeeko n'abo abaaliwo nga bibeerawo. Kyenjagala ekirala tuttaanye, oba olina kyobulamu oba kyoyagala okumanya, nsaba comment section eramule topic zoyagala tudiscusseko, biki byoyogedde Kojja byeyayogerako ewalala n'otabinnyikira bulungi. Byonna genda mu comment section, tugenda kuba tubittaanya. Kojja, nga tuwumbawumba wali ng'omuyimbi mu bulamu bwonna bwensi, bwamala okuyimba, obaako n'omukululo gw'okola oba gw'olekawo. Osobola okugulekawo mu bintu ebyenjawulo, either osobola okucreatingawo abayimbi abalala oba osobola okubeera nga olina ebintu by'okoze ebigatta ku industry. Ababiri bano biki ebyo byakola mu legacy yabwe tuyinza okuba nga tubajjukirako mu kaseera kano? Webale nnyo, webalire ddala. Abayimbi abo bonna bombiriri baaleka emikululo, baaleka legacy, era tubatwale tujja babalira mu kiti kya kkovu. Buli bonna baalinga amakovu. Ababiri bano gaali makovu. Nga buli we gayita osangawo. Ojja kulaba abayimbi abalungi abayimba kati, ojja kuwulira ennyimba. Waliwo mu omwana, si mwana kati, musajja. Ntukikiriza. Walukagga bw'aba ayimba, era owulira ng'ayagala kuyimba nga omuntu eyamuinspiringa okuyimba yali Kafeero. Ojja kuwulira Sekandi bw'ayimba bw'ati, oyinza obutakkiriza nti Kafeero yafa nga Sekandi ayimbye Enjo Sekandi. Era Sekandi, Kafeero yatuuka n'okuba nti bw'afulumya alubamu, Sekandi abeerako. Eh, olw'okufaanaganya. Nga n'ennyimba ezimu bwe yayimbanga. Waliwo oluyimba lwe nasooka okuwulira nga aluyimbye, nali sikkiriza nange kennyini, kuba ate baalulikodinga siriiwo. Awo nali nali ku kitanda, Sekandi n'alikodinga oluyimba, naye bwe yaluyimba nga toyinza kukakasa nti nga toyinza kumanya nti Kafeero si ye yayimbye. Luyimba ki olwo, Kojja? "Tuba tetulwaza katinko." Eh, "Tuba tetulwaza katinko." Ndumanyi. Oyinza okulowooza nti Kafeero ye yayimba, ate oba n'abantu balwawo nnyo wano luno oluyimba lw'okufa luno, abantu lwe bayita "Obulamu bwe butyo". Obulamu bwe butyo, abantu balwawo okumanya nti Kafeero si ye yaluyimba. Hey. Lwa Angel Sekandi. Angel Sekandi ye yayimba. Kati toyinza kugamba nti Kafeero teyaleka mukululo. Okay, legacy. Eyitibwa legacy. Era n'abayimbi abalala bangi be mutannaba kulaba kuba tebannamanyika. N'abaana batandise okuvaayo. Waliwo gwe bayita Dash. Is it? Dash. Bajja kuyimba baana wadde anti bamaze obudde bungi nga obudde Kafeero mwe yayita okuyitimuka, ate bwaba bamaze bakaayana. Ekyo nakyo kibi, wojjuukirira nti kati kansimbule ng'abantu ate babakoowadde, basoose kubakoowa mbeera gye mukaayaniddemu. Oba n'okujja obuzi ne bagamba nti gundi ekuwandudde, ne bw'oyimba nga ye bwe yali ayimba, baba abantu tebakyayagala. Abo nabo tebakyabinyumirwa. Baba tebakyabinyumirwa. So Kafeero toyinza kugamba nti yaligaliga ate oba kati naawe ekikwogeza ekyo gumukululo gwe gukwogeza ebyo olw'ebyo bye yakola bye biri mutwogeza kati Basudde naye bw'atyo era ojja kulaba abayimbi abasinga obungi baatandika okuyimba nga n'eddoboozi nga baagala kuyimba nga ye bwe yali ayimba. Waliwo n'omuvubuka yali mu 1999 oba 99 awo ne mu 2000 waliwo omuvubuka yajja nga nga bamuyita Senteza naye ng'ayimbira ddala nga Basudde bwe yali ayimba. Oyo muvubuka Senteza ne tutuuka n'okumulondoola paka nze ne ŋŋenda paka waabwe. Muvubuka oyo bwe yayimba n'azitunda bw'azitunze ne zitunda ng'olowooza ndi Basudde yayimbye. Ne tugenda nga bamuzaala wali e Bugerere, okwata oluguudo oludda Ejjinja ng'otuuse e Bugerere, n'okwata oludda Ejjinja naye bw'otuuka bayitawo Ndeeba nga bwe bayita ku Ttuba n'okyama n'odda munda ku kkubo eridda ekkubo eryo nga lidda Kiryammuli. Awo nga we wali omuvubuka oyo Senteza we yali abeera nga bamuzaala wa Mwami Kasolo. Manya namulondoola ne ntuuka awaka ne ndabira dda waazaala naye nga bw'ayimba olowooza ndi Basudde y'ayimba. Gye gimu ku egyo emikululo. Waliwo n'omuyimbi omulala era yayimbira ddala nga Basudde kuba era yali amwagala nnyo bamuyitanga Moses Balongo. Yali ayagala nnyo Basudde era n'atandika okuyimba nga Basudde. Moses gundi Basudde era n'abalala be yateekawo omuvubuka bamuyita kati ndowooza musajja mukulu kuba nabaleka baana bwe yawukanira nabo. Bamuyitanga Sylvester Busuulwa naye yali mwana nga bw'ayimba era olabira ddala nti entambuza y'ebigambo ng'ayimba olaba nti Basudde alese omukululo. Kojja emikululo gikyaliwo gikyatambula bakyali mu era nabadde era bwe nabadde ku UCC nasanze Sylvester Busuulwa namulabyeko. Ekirungi nti bonna baana nabatendekako nga nkyatendeka ebibiina ebyo ebiyimba endongo za Kadonkamu nabatendekako. Basudde yali alese gundi mu kuzannya art gundi drama wo ku stage Mbalire Kateeteeyi lwakuba ye yafa mu 2003. Mbalire Kateeteeyi yali atendese bakyala be bonna nga bayimba bulungi, yali atendese mwannyina Nabiryo ng'ayimba bulungi. Omukululo yaguleka kubanga era n'ennyimba zaabwe zonna zitambula bulungi. Kojja ababiri bano waliwo akyalina ekibiina nga weekiri kati? Anti problem eriwo kabula dda weeri kulabako weeri naye tekyakola shows kubanga taata wa Kafeero yali yeeyita taata wa Kafeero ebyuma yabikwata byonna n'abitunda. Tewakyali kiriwo nga tewali mwasiriza ayinza bayamba naye bwe banaaba nga bamaze okumanya abaana ba Kafeero abatuufu abaana babaagadde bakwatirako banabakwatirako ne bazzaawo ebyuma ne bazzaawo kulabako Guitar Singers naye kubanga bakola ne group weeri era bakola ne WhatsApp group bonna mwebali abayimbi ate bonna bayimbi balungi nga n'omu ku bayimbi abo ndowooza kati eggwanga ye omukazi gwe litunuulidde ayimba obulungi alwaina Ndagire Josephine y'omu ku bawala abasinga abayimba obulungi abakadongo abali mu Uganda kati. Kojja engeri gy'okigiramu naawe gwe oyinza okumpaayo naawe oyinza okumpaayo owuwo nze nkugambye Josephine Ndagire oyo ayimba ddayo leero abaana mulamu wange ayimba omukazi teri mukazi w'omu yayimba oluyimba abato be tulinamu essuubi kati gwe oyinza okuleeta ayimba okusinga oyo omanyi nze siwakana bya wattuuyo. Producer ani asinga okuyimba ebisaawa zino mu bakazi? Mu bakazi tukwate kati atwadde mukazi Siba Namakula anti kati nze mbadde mbagamba nti siwakana bya wattuuyo kati olaba nti ndiye producer naye tamanyi na kyetuliko obwedda bye twogera tamanyi kye tubadde twogerako kati mulimu byenvaako amangu ekyo tukiveeko. Kojja omuntu yenna mu bulamu okubeera successful waliwo ebintu byewandibadde olagako mu mpeke oba ebintu ebikoleddwako. Ababiri bano bwe tugenda mu byobugagga ebyalekebwa ku nsi kuno oba weeyinga otya? Oyogera kubeera erinnya ly'omuntu abantu ngeri gye balina erinnya erizitowa erizitowa ebibugagga bye balese naye ebyo nti ekyo ekibuuzo abakibuuza babeera basiru. Jesus Christ asinze erinnya erizitowa yaleka bya bugagga ki? Mbuulira oba nti alina mu kibuga gundi alinamu ebizimbe oba alina amamotoka oba ki? Ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye naye mukwano obadde oyogera ku mannya, obuzito n'obugagga ne bye baaleka. Mbuulira, mu Nabbi Muhammad yaleka bizimbe bimeka mu Makka oba Madina? Ombuulire, Pele alina bizimbe bimeka mu Brazilia? Ombuulire abayimbi abayimbi abaaso olina womanye ekizimbe kya Jim Reeves? Kuba bwe buli boogera ku bayimbi abalungi mwogera Jim Reeves. Olina ekizimbe ekirungi kyomanyi kya Jim Reeves? So omuntu akoze ebintu ebirungi ennyo, abatakoze ebirungi nnyo be basinga. Oyinza oba tontegedde bulungi. Tontegedde. Tuli mugerageranya babiri bano, gwe nga gwe yabalimu nekiki obamanyiiko. Naye point gyareyisinze tebadde gyoreyisinze, tekubadde gerageranya bayimbi babiri. Gwogambye bayimbi okumanya gaabwe bwe ndabyoge obula nengezaako n'okuluŋŋamya nti kumanya amazito naawe n'okkiriza. Okyanguyidde. Ekibuzo kyange kibadde bwe kiti: mu bulamu bw'abantu bano baluwa? Ababiri nga bakyali balamu, mulimu omuntu eyateeka ssente mu bintu ebirabwako nakati, era mulimu n'ebintu byogamba nti emune bulamu. Omukyalo ono yayagadde dde mbuuze oluvannyuma nga nyimaze okuna. Hello. Sooka ogiremu kaawa. Wangi, mbadde mulamu wange. Producer Owen ka. Kale abali mutulaba wonna wotulabira, thank you so much. Obadde okyali ku kibuuzo, ssebo. Era mbaagala nnyo abakugoberera mu ngeri ez'enjawulo. Sinaba kubanga osubscribe nga kikole oba okuba nga tudduka speed eya yiriyiri. Nkujjukiza bannaffe aba Focus Event Service bagamba nti beyune bakolera omukolo gwo era ofune service ennungi ddala. Ne Focus Graphics and Branding bagamba nabo abanoonyi bakolere bu T-shirt oba obusaati. Ebron wundi bamukozeeko dda, ye yawedde, era ne kojja gato tujja okukolera. Njagala njagala ziyose nkolereyo. So wenna wenna wooli mu business bweyagala okubeera nga obrandinga, wetwekwate. Bicycle Kick bagamba nti beeyune olabe Ate ali nga naawe luno. Okola ki, ofuna kye bayita obwa nnyinimu, ozza erinnya lya nnyinimu waka. Bakuyita ennyinimu. Bakuyita ennyinimu. Weewale nnyo okuyita nannyinimu. Nannyinimu, kiba kya bulabe. Ate era weewale omukyala okuvuma ng'akugeraageranya ku nkoko. Naawe ogenda okumuwulira ng'alina ekigambo kyayogera naye nga totegedde lwaki akyogera. Ondaanira ku ndakwongera. Ndakwongera. Omanya nti aba akugamba nti oli nkoko, kuba enkoko yegambe empanga yegambe enkazi nti ondaanira ku ndakwongera. Funa Bicycle Kick ofuuke embwa, kuba ye embwa etuuka ereberera n'okwerala kyebadde ekola. Neeratta n'egireeta. So bonna tuli kojja, ekibuzo kyange njagala tukiddemu nga bwe kirina okuba, era njagala okiddemu tukodde n'eno. Bwoti waliwo ekintu kimu nze bwe baali bansomesa, oli takugamba nga nti njagala oddemu bwoti. Ekibuuzo bakubuuza, gwe answer bw'okitegeera. Kale kojja, ekibuuzo kyange kyabadde bwe kiti oba kiri bwe kiti: mu bulamu omuyimbi yenna oba abayimbi oba abantu ffenna ffenna abali abawangaalira mu bulamu buno obw'enjawulo, omuntu oba ogerageranya ku by'okoze oba by'obadde mu bulamu kubeera successful, obaako n'ebyobugagga by'osobola okuba nga olaga omuntu oba by'osobola okugamba omuntu nti nyawo kano ne kano ne kano, okwongera okulaga nti ddala maybe mu bulamu bwolina ky'okoze. Ababiri bano waliwo ku ebyo kojja, oba ku bonna ababiri ani yalinako ko ebintu ebirabwako bye tuyinza okugeraageranyako ku bo ababiri? Ababiri? Kafeero negundi? Ne Basu. Bonna baalina. Bonna baalina. Kuba oli bw'aba nga alina ekibiina ekibiina Ekifulumya. Tekikolebwa 5,000 oba 30,000 oba 50 okugula byuma ebyo nga bw'obiraba System. Ne loola ebitambuza. System Oba olina n'ogiteeka wali. Oba olina kyotaddewo. N'ekyo kyennyini kye baleka omulimu ku kusawo ekibiina ekyo ne kiba nga kikola gwe mulimu, nakyo kyetaaga ssente, kubanga ne bw'ogula ebyuma n'obiteekaawo ne loola ebitambuza nga tolina ssente z'oteekamu kukiranga na kutambula, kubanga talina kyokoze. Ebyo baabikola ne babituukiriza. Ekikulu ekisinga mu byonna, bonna balina abaana. Ogwo nagwo nakyo kikulu. Atali omu, abatali babiri, abatali basatu. Ekyokusatu, buli omu yalina amaka ku kibuga ku Kampala, n'agula land n'azimbako. N'azimbamu. Kikulu nnyo ekyo. Buli omu yalina ettaka gy'alirina. Gundi yalina e Kampala ng'alina enkoko njeru, that's Kafeero, ng'alina gindi emasaaba akatali buno bw'50 ku 100, naye ye nga kumugamba bugambi nti ntunda wano ng'agula. Kojja wenyini katono nnyo. Waliwo omwana yadde mu comment section n'agamba ddala kojja kituufu. Kafeero bamuguzanga n'ettaka nga tamanyi na gye liri. Kafeero ekizibu kye nti yali mugonvu nnyo oba muntu mulamu nnyo mukkakkamu, nga ggwe bw'omugamba nti nina wentunda ng'akubuuza nti wa nti bwe wati ne bwe wati n'omulagirira bulagirizi w'otunda, ye ng'alowooza nti abantu bonna bantu balamu nga ye, ng'akubalirako, nga ye alowooza nti abantu bonna bantu balamu nga ye bw'ali, nti omuntu talimba, omuntu tanyaga, ng'akwokya ssente, ng'akusasula nga mukola ndagaano. Bw'oba nga wamubba ng'omubba, bw'oba nga wali mwesigwa ng'omulaga ebintu. Ye bw'atyo bwe yakola. Yalina ekizibu kati bwe yafuna nga Bisirikwa, bwe yafuna omukazi ng'oyo. Kuba Bisirikwa yabeera n'ekyapa kya Kafeero, yakizizza nga wayise emyaka 16 nga lwakireeta, naye nga tewali yali amanyi nti akirina. Bwe bagamba omubbi. Yagenda n'atunda, nakyogera kuba nakigambako, n'atunda ennyimba obukadde 65, n'atunda dipo naziggala nga Kafeero tamanyi, n'azireeta ssente n'amugamba nazimukwasa, nagitunze obukadde 65. Gwe bayita omufere. N'agenda n'anegotiatinga deal ya Nairo, ssente n'azireeta, era n'ezimu ze zajjanjaba nga Kafeero zaavanga muki mu makampuni ge yakola nago gundi business, nga Kafeero tamanyi. Kati nze abamugamba nti mubbi, ate be baali abaana abato, baali mu myaka 10, 12, bebagamba nti, naye beerabidde nti babeerawo batya nga banyaabwe tebaali bwabwe. Kyekiri kye nali ngamba nti abantu bandyebazizza ku mukazi oyo, kubanga byonna Kafeero bye yabeera yabibeera lwakubanga omukazi oyo yali yayiwawo omubiri, wadde yali tazirinawo omwana. Yayiwawo omubiri era byonna n'abitegeka n'abisengeka. Kati ate ogenda n'owulira abogera mbu tewazaalira ewaffe, tewazaalayo, nti teyazaalayo, naye bamama baabwe abazaalayo baakola ki? Mu biseera bye baamala naye, biki bye bamuzimbako ebyamugattako? Kakati mu appreciating oba nze ŋŋamba nti twandibadde kati ekyo tukita ne tuddira buddizi baana bakafeero bonna ne babeera wamu nga bwe nali nkyagala, baleme nakubakebera, abaana babeere wamu, kuba bonna yali yaba mu mutima gwakkiriza nti abaana bano bange, oba tokyalina kyokola ki, tewali nsonga lwaki oba kuba ye yali omusajja omuganda bw'akola, abaana bonna ne babeera wamu ne bakulira wamu. Koja, mu bulamu bw'abantu bano ababiri, Kafeero ne Basudde, tulabawo ng'abayimbi bonna, ng'omuyimbi omulala yenna, okukozesa ebintu ebyokwejalabya, amamotoka ag'ebbeeyi, amasimu ga bbeeyi, kwambala kwa bbeeyi. Baana babiri ani yali asinga okukola ebyo? Basudde yali asinga okwagala ate ebyebbeeyi. Basudde kati we yafiira ng'ayina emmotoka ya 505, ng'ayina eyo gye yafiiramu Land Cruiser, yali ayina n'akamotoka ka Daihatsu ke yafuniramu accident eyo yamuleeta enkovu mu kyenyi gye mulaba eri mu kifaananyi kye enkovu. Kaali kamotoka ka Daihatsu kaali kenkana nga Vitz ke yali ayina by then we yafunira accident. So ye nga buli kya bbeeyi akyagala, era n'engoye Basudde ze yali agula, ng'agula engoye ez'ebbeeyi ddala. Newankubadde ne Kafeero yagulanga ebyebbeeyi, yagulanga za bbeeyi, naye Basudde yakisussangamu. Yatuuka ekiseera nga yagamba nti kaalyako nga abaana be balaba, naye alaba keeko kaaligwa nako, era n'abagamba nti nze temunoonyanga ebyobugagga nga nfudde, byembawaako wano ki bimala, byebyammwe. Basudde bwe yagambanga abaana be. Era ye emmotoka weba efulumye bwe bayita bavuga akanamba. Teyali nti mmotoka yefuluma gyagula, naye ng'atayagala kintu kya wansi. Yali tayagala kintu kya wansi. Okay, koja, nga mu bulamu bwaffe bwetuwangaaliramu, waliyo abantu abali so welcoming, waliyo omuntu ali rude, waliyo ababiri bano obulamu bwabwe bwali batya mu ku muntu oba person against person, omuntu n'omuntu? Abantu abo baali basesa nga Basudde bw'oba toyogerangako naye tosobola mwemanyiiza, yali yeewulira atamanyiirwa, mujja namubuuza bulungi nakutunuulira, nakuddamu nakutumira. Kafeero nga ye bwojja nga bwojja Ojja ogwa, sebo, sebo, gamba otya? Oli otya? Ola, mbugamba ki? Bulungi. Kale. Gyetuli munnange. Endongo ogisanze otya? Endongo anti gwe gwatufuukira omulimu. Gwe mulimu. Ate ne ssente ze twali tunoonyaamu ate bwe zajja. Kati tunyumirwa bunyumirwa ekyo n'akivaako. Oyo Kafeero. Kati basudde. Ssebo. Ola oli asoose abadde Kafeero. Tusisigana basudde. Asebo ogamba otya? Bulungi ssebo. Mukama nsaba okunkwatako mu ngalo. Ngalo tebasaba nsaba ate ne gw'obuuza bw'aba tazikuwadde tomukaka zikwata. Endongo mugisanze mutya basudde? Wali ogitutumyemu ki oba? Naye nga yo nnungi kasita ebivaamu mugiwulira. Ye basudde oyo. Nga tayagala tomufuutukirako. Ng'ate bw'omulaba nti muba mukwataganye bulungi. Ate bw'aba ne mukwano gwe aba mukwano gwe. Basudde yalina mukwano gwe bamuyitanga HK n'omulala bamuyitanga Musisi yabeeranga awo muganda wa HK. Nga baagalana. Nga baagalana. Nga bw'aba tannakola kintu kyonna asooka kubuulira mwami oyo. Oyo mwami yali awo awali Gazaland. HK we yalina studio waggulu awo ku kasonda ka Grand Corner House. HK yafa. Muganda we yaliwo naye kati ali bamuyita Ssebunya. Muganda we ye Ssebunya. HK bali yayitibwa Hasani Kasule. Kasule, yes. Naye ono ye Ssebunya. Ye kati ali London. Naye yali amwagala n'obulamu bwe. Abantu baliko ne mu movie. HK. Teyaliko mu movie. Ate eyo company babeegira mu movie balala. Nono HK Music Studio. Music. Okay. So kyekyo ekikula ky'abasudde tomudumiramu. Nga tebamudumirako. N'engeri gye yali yakula nga yakula ng'ow'obusungu wakaaze, kituyite kaaze. Yali muntu wakaaze ate nga muntu mulamu naye nga wakaaze ng'era alina nnyo ensonyi nti banaagamba batya ng'ekyakirina nnyo. Okay. Naye nga tomala gamudumirako eyo tomupapira. Nga bwe yakula anti abantu baba n'enkula zaabwe naye ate ekibi nti enkula y'omuntu ate si kyabeera. Yabeerawo nga olaba ng'omwewulize naye nga bw'omutuukirira bwe mumala okukwatagana maama nga ye muntu gw'ogamba nti ono ye musajja gwe Nga bw'aba akwagadde. Nembuuza n'atanfaako. Nga bw'aba akwagadde akwagalira ddala. Kojja, mu bulamu bwaffe engeri gye tutambuzaamu ebintu byaffe, waliwo omuntu gw'ogamba ffenna tuli mu kantu wano, tuliwo ng'abantu 10 wano, naye waliwo gw'ogamba Focus oyo ebintu engeri gy'abikolamu ali professional, muntu ayagala ebintu biveeyo nga bwe birina okuba. Ate gundi oli yamala geekolera. Kuba biri bano professionalism n'okukozesa obukugu mu bintu bye bakola. Ani yali akisukusa oba yali akikolerera ennyo? Ekizibu ekyali mu bantu abo. Omu yali yasomako ng'omu teyasomako. Kafeero yasomako okusinga ku Basudde. Naye ate ng'ate gundi ali professional okusinga ani? Basudde ng'ali professional okusinga ku Kafeero. Nga bw'agamba nti natendekako mabegako eri ne group ye nagitendekako nga tube tusinkana kwa Perandi awo. Ninga ebintu byabikola professionally nga bwe mba nina kye njogera tanyega. Bwe yakwasa finances ne gundi public relations n'abikwasa Mbalire Kateeteeyi nga tanyega ye Mbalire bw'aba ayogera ku ebyo. That's how professional. Kati ne Kafeero yali yayiga ebintu naye ate ye yalina ekintu kimu nti ng'asirika nnyo tajja kutubeerako ate nti ntuuzza meeting kumanya kino na kino. Ye gwe yakwasa abantu ne balowooza nti ali disorganized. Okay. Nga bw'agamba nti gw'okola ku kwambala eyo department yagiguleko akusuubira okuba nti ojja kukola gw'oli professional ku ye kyakuwadde kyatamanyi. Omuntu bw'onye ebintu bino byakula bulala. Oli bw'akukwasa omulimu gwe gw'aba alaba nti walaba nti gwe ogusobola okusinga ye bw'agumanyi. N'olwekyo bw'agukuwa gwe gukole efficiently. Okay. So basudde awo ate kyatusobera kyatusoberera nti oli nga ate ali professional okusinga kwona. Kojja nga tumaliriza abayimbi ennaku zino balinamuko ekiwago ne bagibata amampaati n'ekkola eggaali. Ku mulundi ogwo bo bano ababiri beeyisanga batya? Nakubuulidde nti baali tebalina ebyo ng'era bw'ajja bw'ati n'asiba emmotoka ye wali n'abantu be baatambula nabo oba yatambulanga ne Mbalire Kateeteeyi ne Sylvester Busuulwa ne Mwanje. N'omulenzi bamuyitanga Kagulire nga batambula bonna. Era bwe baatuukanga ng'apaakinga nga bajjamu engoye ze bajjamu bintu nga batuula eri nga ng'alayingira munne mukwano munywanyi we ng'awo ke beesoobololanga nga bagenda kutuula we batudde ate nga tebanywera mu mabaala. Nga batuula we batudde nga banaatuula nti batudde awo ne bagusomba nga baguleeta awo. So bino Era ojja ebyefujjo kuwulira ne mu nnyimba za Kafeero yagamba nti anaanywamu ntudde wano wammanju, nga ye tagenda mu bbaala. Bino ebyefujjo eggaali tebyaliwo. Tebyaliwo, ate bo baalinga kwaniriziganya. Nga bwe basisinkana buli omu ayaniriza munne ng'olowooza baalabaganye eggulo. Nga temuliimu ffujjo. Nga bwe basisinkana buli omu ayaniriza munne. Buli omu okusanyukira munne ng'olowooza nti buli omu yalabye munne eggulo. Era omu lwe yafa, omu yabula okufa naye. Era Basudde bwe yafa. Bwe yafa kuba yasooka Kafeero. Wali gundi yali wakayita ebbanga ttono nga wayise ebbanga ng'afudde naye Kasozi. Era wakubira oluyimba edduma ly'embaga. Naye yawulira ng'afa, ng'alaba abaana banne bonna. Nga banne bamulekawo. Olumbe terwabazitoowereddwa, lwabayodde kanywa. N'agamba nti olumbe lulinga olwajja n'ekigendererwa. Ageraageranya ku biri eby'abanywanyi be abamuvuddeko mu bulamu bw'ensi eno. Kale, producer gw'ojja otugamba how far we are, naye ndowoozaamu nti kojja omulundi gwaffe guno ogw'okugeraageranya abayimbi ababiri bano, omuntu abadde agoberera okuva twatandikira wali mu episode eri n'okutuuka wano, osobola okufuna ekifaananyi ekituufu eky'abantu abo b'otaafuna mukisa kulabako oba be walabako, be wawulirako ababeerawo mu kiseera kye waliwo naye n'otafuna mukisa gubasemberera. Kojja abadde atusigira ku kifaananyi enneeyisa yaabwe bwe bali era enneeyisa yaabwe engeri gye bali. Kojja, bw'oba ozadde omwana ku makya, wandyagadde yeeyise ng'ani ku baana babiri nga tuwumbawumba? Bw'oba kwegwanyiza kale nga omwana oyo omwana kati problem weeri Tubona buli omu alina ekyenkizo, buli omu alina characters eze n'ebyenkizo by'alina, naye ate nze nandyagadde babeere omwana yeeyise nga Kafeero. Nga Kafeero. Nga buli muntu amutwala nga wa muwendo gy'ali. Ate nga ayaniriza buli muntu. Era yagamba nti ye taboola bantu bakika. Social life eya Kafeero yali top notch. Nga bw'asanga obwana obuto, nga waliwo gye twayitanga ng'ayagala obwana obuto. Nga bubeera era kye kyamukubisa oluyimba luli olwe nafunye akaseera ate nenjiya abaana bamusaayi muto mbayimbira oluyimba luno. Twabeeranga n'obwana omuyeeye nga bujja obwana bw'okugundi awo ku ssomero bali Nakivubo settlement. Nga bujja ne bumuke ne bumutambula ne buyayana ne bujja mu kasuisira mwe twali tugira turecordingira. Kale bwana yali ayagala nnyo abaana. Socially Kafeero was Munyandi yali eyakula ng'olaba ng'omukambwe. Kituufu. Kojja, nsaba osibule abantu bano era tubaweeko ndowooza kwa nti ki ekiddako mu maaso awo, naye ndowooza bakirinde bulinzi. Abalungi abatulaba ku Kafubo, ku TV yaffe ennungi gy'omanyi obulungi Focus, awamu ne Kojja Kagato Exclusive. Tubeebaziza nnyo okuba nti mutuwadde obudde bwammwe. Batwagadde okuva ku episode eri eyasooka paka kweno, ate ne mutulaga nti nno mwagala kulwongera tuwanika, ate naffe kyetweyamye nti tujja kikola twewanikire ddala nga bwe mutuwanise, naye mwongereemu amaanyi kuba gye tulaga tutandise okulengerayo. Eno kewedde kye tuleeta si muntu. Ekijja si muntu, kubanga ngenda baleetera abantu bagenda kuba babiri. Ngenda kubaleetera kujja kubeerako abayimbi, omuyimbi ayitibwa Eklas Kawalya. Kujja kubeerako n'omuyimbi amanye bwe baali baagala okufaananya eddoboozi Eri Wamala. Eri Wamala. Bonna nja kuba nga mbaleetera engeri gye baatandikamu ne gye baamaliriza. Ekyomukisa omulungi nabo naliko nabo ebiseera byabwe nabeerako we baali bakolera. Naye Eri Wamala naye saakubako naye shows. Naye ate gundi nakolako naye ku show. Kawalya. Kale tetuyinza kusukka wano, wadde mulabi mulungi okuva gye twatandikidde. Nze Ade Wilberforce Munyanya, bali ne Kojja Kagato. Sigaye nate mu vidiyo ezijja mu maaso awo. For now, bye bye. Buli omu mu bulamu alina ennaku ez'ekijjukizo. Kati nno Focus TV yange bazze okufuula ennaku zo ez'ebyafaayo. Bakwata vidiyo n'okukuba ebifaananyi ku mikolo, gamba ng'okwanjula, embaga, graduations, okukyala. Bano nno tebakoma okwo. Aba Focus Group yange bakuguka mu kutimba, bakola keeki wamu ne juusi omuwoomu. Nga kuno bagattako okukola graphics ne branding ow'ekitongole, kampuni oba bizinensi yo. Era basange ku kitebe kyabwe ekikulu e Kampala ku Jesco Plaza, oba basange ku ofiisi zaabwe awo ku Focus House Mutuba, ne ku ofiisi zaabwe empya e Kiboga mu Town Council ku 2nd Street okuliraana Smarton Hotel. Ebisingawo bakubire ku ssimu zaabwe 0757 133 162 oba 0789 020 806. Gwali ku Facebook ne Instagram, kebera Focus Group yange, ate ku YouTube beba Focus TV yange.